Ono muwala wa Meddie Nsereko alina Looya gw'agenda okwogerako gw'agamba nti yamuzaalamu omwana naye tamuyambye. Amannya ggwani? Nze Shamila Namale. Yongera ku ddoboozi. Nze Shamila Namale. Kizibu ki ekiriwo? Ekizibu ekiriwo, nazaala mu Looya kale Bwalaka, ne muzaalamu omwana amaze emyaka 3 tandabirira. Mbadde neerabirira ng'omukyala yenna okola ne weetereza. Ng'oyongera ku ddoboozi. Naye kyatuuse ne nnemererwa. Mu kulemererwa ne munoonya ng'omuntu ne taata wange omu ne tugenda mu ofiisi ne twogera naye n'atulaga mbu ategedde n'agamba agenda kumpa ssente z'omwana ne okusula na buli kimu. N'atubuzaabuza ng'omukubira amasimu agajjako omukubira amasimu agajjako. Mpaka we twatuuse nti naye kiki kye kigenda maaso ne tugamba katugende ku poliisi. Tugenda kukiba poliisi ne tuteekayo omusango ne tubeera statement ne tufuna ne reference number. Yakoze eki bwe yalabye ebyo? Kati ne muweereza leeta gye bampadde okuva ku poliisi. Nakuba essimu nanyombesa nnyo nangamba ngende mbi counseling ne mugamba nti lwaki mbambi counseling. Kuba tukuwadde chance ey'omubuntu emyaka 3 tulabirira mwana. Tuzze ne student ne kitangaze gy'oli ayogedde naawe naye olaga nti nno tokiriimu. Toyagala labirira mwana. Okay, poliisi yawa. Polisi yekira. Omwana banga ki? Omwana wa myaka 3. Yamuwa erinnya oba? Ye yagamuwa. Tamwegaana ate omwana gwe weegaana lwaki oba oweereza school fees bw'emitwalo 65 nga tekulina bintu bya mwana by'alina kukozesa. Zeyaweereza bwamuwa bidde ku poliisi? Zeyaweereza nga mmaze muweereza ku poliisi. Tezirina kye zisobola na kukola. Enyumba batubanja. Nkola sente ziba ntono tesobola kulabirira nze na mwana. Okola ludda wa? Nkola mu industrial area. Okay. Kati gwani naye? Nze Shamila. Ati ddala? Namale. Taata wo y'ani? Ye mwami Nsereko Sebuliba. Meddie Nsereko? Oyo yennyini. Ye yagamba atya bwe yabiwulira? Yagamba obeera otya ng'ozadde mwana wa muno n'omusuula. Ng'omuzadde yenna omuntu alumwa. Olwo yali taliiwo n'atuma taata wange, omu ku bataata bange. Bwe nasituka naye ne ŋŋenda naye ewaalaka ku. Naye Lord Mayor akwatibwako atya ku nsonga eno? Kati neesitula nga onaga nti omuntu yenna tewali yagadde kujja mu bino bintu bwe biti ebiswaza. Actually leero wentegedde nti bangi nnyo ogenda okuddukira mawulire nga sigamba nti kyoba oyagala but kyekikupushi ng'ogenda olaba ng'otuuse ku kisenge nga waliyo maybe omuntu yenna ayinza okutegeera embeera gy'oyitamu. Maybe waliyo ba therapists, maybe waliyo omuntu asobola okufunira ku ssente, waliyo omuntu asobola okufunira omulimu omunene, waliwo omuntu asobola okuwa advisinga. Kubanga nyinza n'okubanga nzenze kayogera naye nga waliyo na tugende ku kirala. Sikutegedde Lord Mayor wadde omwogerako. Lord Mayor nagendayo nga nnoonya obuyambi nga onaga nti mukwano gwa mwami Nsereko ate mukwano gw'Alaka bakola ku musango gwe gumu ne ssegirinya. Ogwa ssegirinya. Ne ngamba kangendeyo. Neŋŋendayo nemmala olunaku lulama nga ninza omwami oyo neebaza nti yampa audience. Obeera ludda wa? Mbeera kira. Oyagala ki kati buyambi ki bw'oyagala? Nze njagala kale bw'alabirira omwana we. Asasule ennyumba mwetusula abeere taata. Nze ne waba abangambe ntya. Kyenjagala alabirira omwana we. Kale bw'Alaka alabirira omwana we. Naye ng'akakasa ddala nti yamuzaala. Ate amanya yali gamuwadde atya? Gw'omuntu gw'otazaala bwaki oba omuntu omuweereza mobile money? Gw'oba tozadde? Aba nkolera UN. Mugabi wa buyambi charity. Wa charity.